Wetogerera ng'Obuganda buli muketalo kakujaguza matikira ga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ag'omulundi ogwasatu nga gano gakuzibwa buli ng'ennaku z'omwezi asatu mulimu omwezi ogw'omusanvu buli mwaka ng'emikolo emikulu egy'omwaka guno gya kuyindira mu lubiri lwa Bafo olw'emmengo. Wakati nga twetegekera emikolo gino, Obuganda gye bulindiridde ng'embaga, tugenda kukutuusaako olugendo olutuusa magulu nnyondo Ronald Muwenda Mutebi ku nnamulondo y'abajjajja abaalamula Obuganda, nga tusoose n'ebyaliwo Ssekabaka Sir Edward Frederick Luwangula Muteesa II amala awaŋŋangukire mu Bungereza gye yakisiza omukono. Zaali ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi ogw'okutaano omwaka 1906, Obuganda ne bubuutikirwa ekizikiza ng'olunaku luno teruliva ku mitima gy'abazzukulu ba Kintu era buli eyaliwo ebiseera ebyo ebyaliwo abinyumyanga lutabaalo. Ku lunaku luno eyali Ssaabaminisita wa Uganda Apollo Milton Obote lwe yalumba olubiri lwe yali Kabaka ebiseera ebyo, Sir Edward Frederick William David Walugembe Luwangula Muteesa II nga luno olwali amatiribona era nga lutemagananga mu kene yalufuula eddwaniro era yaluleka bulere olw'ebikompola n'amasasi ebyaluyuzaayuza. Bino nno byonna byaliwo nga wakayita emyaka ena gyokka nga Uganda ifunye obwetaaze okuva ku bafuzi b'amatwale Abangereza era nga mu kiseera ekyo Ssekabaka Edward Muteesa ye yali pulezidenti w'eggwanga ng'embeera eno yawaliriza Ssekabaka Muteesa okuwaŋŋangukira e Bungereza ng'ono yayitira mu ggwanga lya Burundi ng'ayambibwako eyali Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Kadino Emmanuel Nsubuga Kusanzerena Nabakooza ne Kitayimbwa Mumiransanafu ow'Essembabule. Mu Bungereza, Sir Edward Luwangula Muteesa gye yakisiza omukono nga yafiira mu buliri ku bigambibwa nti yaweebwa butwa era enjole ye yaterekebwa mu limbo eyeerandani ng'ennaku z'omwezi asatu mulimu omwezi ogwa Ntenvu omwaka 1905 nga yafiira ku myaka 45 gyokka. Olunaku olwaleero tugenda kukoma wano ate nkya tukuleetera emboozi ekwata ku butya enjole ya Ssekabaka Edward Muteesa gye yakomezebwawo ku butaka. Nzaaneti Namatovu Kulwa Kesi TV agalero.